Tubabuulira naye tebawulira. Kadaama bamufeze obukadde bubiri nga bw'olaba ebintu ebyo, bamugambye nti agenda kubipiikinga ne bamugamba sindika obukadde bubiri n'abusindika, naye agenze okwebuuzaako ekituufu nga ansa gye nnina okumugamba nti bakufeze. Mwegendereze abaana ab'obuwala. Lwaki oyagala ebintu eby'obwereere? Kubanga olabyemu ssente zidola, olabyemu iPhone, bikubbye obwongo ne bikusiruwaza ne bakubba. Tubadde nga tubyogera nga mulaba birabe. Kati essaawa eno weerabireko olabe nti ebintu bye njogera bibeera bituufu, ate era mba mmaze kubirabako. Weegendereze omwana ow'obuwala ali eyo, kubanga obufere bungi. Guno si gwe omulundi ogusoose okubeera nga nfuna ebintu bwe biti ng'oli abindeetera. Abamu basooka ne bajja ne banneebuuzaako, naye abamu bagenda okunneebuuzaako ng'olwedde babafeze. Bukadde bubiri bwe ddu zimugenzeeko ng'atunula ati. Kaakati era wano we bagenda okukubbira, era singa ate era obeera oli ow'omuntu nga naye muyaaye, wabeera agenda okugamba nti leeta ssente bwe ziti, omuntu oyo tumukwate abeere ng'akuddiza ssente zo, era ojja kuzikwata oziweeyo naye akubbe. So mwegendereze abaana ab'obuwala. Ate nga tonnaba kubeera nga okola ekintu, sooka weebuuzeeko, sooka ofune omuntu gw'oweebuuzaako nti gundi aŋŋambye bw'ati ne bw'ati, kubanga oli mu laavu n'omuntu yasoose n'akusuula mu laavu. Kyekyo ekintu kye nasoose ne njogerako emabegako mu vidiyo ewedde, naye temuwulira. Okiraba oli bw'akugamba nti sharinga, aba alina ensonga lwaki aba ataasa muntu. So vidiyo gisharinge. Kadaama omulala eyandibadde ate aferebwa mu ngeri bw'eti. Kojja Ntambye Ssemuto, subscribinga, likinga, commentinga, mwegendereze abaana ab'obuwala, obubbi gye buli.